Bile kinakubera nyimpi nyonga ya ndaku. Era nze ndabagamba njabanga information entufu je mujjo kukiza nti omusajja abawa information ne muliba mugenda wa muli kiza akasajja kesulange eddalu nakasajja kalina information entufu. So video si ya kuseka era si ya kuwemula today. Wabula nze tegeeza abana Uganda be mutamanyi naddala gwa tali ku ground naddala gwa ulire ebiwulire naddala gwa yebuuza story kimwana kye kigenda maaso nze kugula maaso nkubulire ekigenda maaso on ground taki ni mu hotel nge mulaba sinavao mu hotel te storage yi nayenga sinagenda maaso wamanyi oli political activist ye nango osinzidde mu Europe sawa no badde nkusaba relocate sawa no badde nkusaba relocate kati ndandise bwenti gwe muganda nga yebuza amagezi esufera kyannaku kwagano ge mazima lumbye bamutadda kibi rachi kwase nnaku nenga lumbye bamutadda mufu lwaki ngamba nti lumbye bamutadda video nyala mugitekeko bwalivayo mugimulaga mugamba penge ayogera bwati waki samale y'ebintu bino byonna nkugamba nti lumbye mufu government of one ekola statement egamba nti lumbye bamukomyawo kituufu lumbye bali bamukomyawo era abagezigezi mukimanyi nti lumbye ebiseera ebyo yatuukirawo mu Uganda bwe bamanya nti nno mulibeera ekwalubeera akaseera ke mulituuka ne munoonya omusajja oyo balina okumakinga sure bamwegana nti bamulina eno yensonga lwaki n'abagamba nti nno bamulina ba international lawyer tewali muntu alina kifaananyi na lumbuye tiimu eri eno nziramu zaake nku nnyingi teyalina kifaananyi kya lumbuye. Next mu Turkey waliyo kibayita amateeka ge gafuga ne mu Europe agasinga. Turkey si Africa. Turkey omuntu wabasse muntu akirizibwa okulaba lawyer era lawyer asobola okuba ekifaananyi basobola omwinterrogatinga nadda mu kasenge n'ayogera n'omuntu oyo oba n'ayogera ne lawyer we mu Turkey. Tetuli mu Africa. Kitegeeza ati international lawyer wa Lumbye nge bagamba nti we bali mu kuteeseganya singa bafulumiza ekifaananyi ne Lumbuye already nga bamulina wano nete kinnalabika buli omawuza twogerezeganya amazima gali nti Lumbuye bamuvuga ne bamutwala site era Lumbuye alina okuba nga bamukolako ebikyamu. Lumbuye tali Turkey nziramu. Lumbuye tali Turkey mubeere bantu bankulu. Lumbuye tali Turkey Turkey aleta kinjagalo njule nobo bika koko nobo kutemu nobo repinze muntu lawyer wasolo ko ya accessibility yo omukulu zaake n'enku nnyingi be musoko okulabira ebintu bimbe bazanya nti tuli mu kaweefube ne international lawyer tukola bikola ebicha lawyer asobola okulaba omuntu yenna mu Turkey muno mwe tuli sira Africa mu Uganda osobola okulaba lawyer wo ekifa olaba zaake asobola okwekubisa ekifaananyi nga ali mu hotel lobby obe wantu wonna singa afulumiza ekifaananyi kya Lumbuye mwaditse bamusondera sen. Lumbuye tali mu Turkey musabira busabizi Lumbuye balina okubanga bamutayise nga ki government yabao nemweganirawo ne tunnamufuna nga bajja kumanya nti mujja kumubanja kati government yakivuddemu negamba mutemulina awo mwati myo mwagivuddeko mumuseka mugamba munne munoonya nenga Lumbuye wamwe balina okubanga bamutta obanga bamukolako ebikolobero obanga Museveni amulina. Lumbuye ali ku ground awo we muli Uganda oba mufu video mugiteeke yeno ettakiwali taliwo singa ba international lawyer baabwe bamukubidde ekifaananyi noyo zaake yennyini singa bamukubidde ekifaananyi wano taliwo. Singa zaake yakubiza ekifaananyi ne Lumbuye wano taliwo wano Turkey taliwo. Nsibawo sente Lumbuye tali mu Turkey taliwo. Musabe busabisaala Lumbuye baliko okubanga bamukola ekikyamu naye nga ali mu State House mu gate bamunyigamba ati bamukola ebintu bamuziyeko ebitafaali bamufomeka empiso bamutulugunya. Nkwagambe ekintu kimu kuba essimu mu embassy za Turkey zonna ombuulire ani gwe bayinza okugaana okwakisesinga lawyer we. That is why temunaba kifaananyi naye kiva Turkey. Lumbuye taliwo wano mbabuulira. Lumbuye tali Turkey. Lumbuye tali Turkey. Eno video mjiteke. Lumbuye tali Turkey. Now when you have also international lawyers, when we are in touch with these international lawyers, na bote bamanyi oba mulamu bazungu abuzunzi Lumbuye tali Turkey.
taliyo bazake bafulume ekifaananyi international bakwata international lawyer wa human rights agenda mukagundi nelumbuye kuba ekifaananyi eki nga balina lumbuye mwe musondera ssente lumbuye taliwo ttaki ate ne gavumenti netukola akakodo nemwegaana nti tunnamufuna ate nga bamuvuga kuba ensonga gavumenti yasooka okukola yagamba nti nno tumuleka tumusuubira kati gavumenti nekubamu pulaani mujja kumunoonya laba ate bwejjenkeera nekyegaana negamba tumulina mwene mukivaako katolete bana musango laba ate obusiru bana bagamba bitalakyoloya tebasobola ku accessinga musajja lumbuye bamuvuga lumbuye musabire lumbuye must be dead activist enango oli mu Europe relocate sile nadduseeyo dda temujja kwagala kubiwulira bino ne mujja kwekanga nze mbabuulira kati goli mugezi nkugambe zaaka asobola n'okwekubisa ekifaananyi ne kasayini postiko noli munnamitiya nawo amaalo zaake yasinga amaalo asobola okwekubya ebifaananyi n'ekisayini postio neya Europe singa yeekubisize n'ekifaananyi nelumbuye dda n'abagamba ba international human rights lawyer kati kasooke mbako kimu abali Uganda mwe bakadama abasinga okubeera abayungwe Europe taki mwenzi okubatende kwa teri mu Europe ne erina amateeko omusigamu n'agesule ne jaba likoze osobola okwaccessing omuntu ne mudda wali nadanga police ekkiriza nti yemulina ba international human rights nga bagenze dalebe ku bifaananyi nelumbuye ne batuula just wali ne boogera mukone ne bamugamba tugenda kubeerawo ofunamu time ne lawyer wo noyogera n'omuntu ne wabasse muntu lumbuye tasse muntu ne babagenda ku report ne boogera taki obe wantu wonna mu Europe no basoba nga tosse muntu ng'oli mikono gya police nga bazaake bakkiriza ati no police yemulina nga bazaake bagamba mu police ya Ismanya Sweden yemanye Turkey yemulina police ku accessibility okulaba omuntu oyo naddala nga oli lawyer abo balina status z'amaanyi ba MP basi badde beekubisiza dda obufaananyi ne lumbuye neno byabakalidde ku matama lumbuye taliiwo lumbuye mulina musabira busabira balina okubanga bamuvuga the first time ne batutrigger ate bagenda bagamba tetumulina ffe tusanyuka lumbuye must have been driven the first day ngera bali basuubira ne gavumenti neetula n'ekirowoozaamu you demand for the young man ng'atuuse ku kisaawe laba ate bweshati nga down awo amawulire tannatuuka mwenyini netandikwa kusanyuka laba ate obusiru bwaba MP batugamba mbuno bamulina tebamulina lumbuye balina okuba nga bamutulugunya dda ettaki abantu bayo abannayuganda bonna bakimanyi nti n'obosse muntu loya wakulaba polisi y'ettaki bwekkiriza nti emulina kyekiganya abo abasajja omuexposinga nti wuno mumikono mitoofu ate wali eribawooza mbuno banonya polisi ku polisi waliwo n'ebintu bana abannayuganda bye mulina okulaba abasajja byabakalidde ku matama lumbuye is dead ettaki ne watta omuntu loya wasobola okwakisesinga nakukuba ekifaananyi nabo benyi balina sente zisobola okulaba lumbye tebaliwo zaake asobola okwekubya akafaananyi ku sign post oli munnamiti ya nafara era singa nabye yakola statement bbiri manyi waki nazze wano yakola statement bbiri nze nasooka okuteringamba ono waliwo ekikyamu lumbye ono alina okuba nga bambi bamuvuga dda obanga waliwo ekikyamu ekimuliko yakola sente nagamba bwe bamukubidde essimu ba international yabe agenda sobola okumulaba zaake singa yakuba lumbye ekifaananyi oba yamulina kati zaake bwe kiba nti international yawo yakugamba nti nno lumbye waali awo ettaki njagala obulira abannayuganda aliriddawa ate waki oli ku kampeni ya free simanyi tunoonya simanyi gwe kanyini bagambe international yawo yagamba nti ogenda kukubira zaake essimu agenda kukubira essimu omulabi wakola live kanyini n'obyogera kati abannayuganda bakubuuza aliwa uli mutaka uli muvegesa bannayuganda yogera amazima ntugeko omusajja bamuvuga byawe bakkalira ku matama nku nnyingi bendabe mulaba jasi bufaananyi kwesudia ne lumbuye aliwa lumbuye mastavu bin sina even mastavu bin lumbuye muganda nyinzo bagamba ekyo kino nga lumbuye bayika bamujja nawo mu bulamu bw'ensi tekisoboka nzawe wasuulira mu international human rights lawyer baani badde bamu accessize dda ngene mtima abantu gyabokakkanye dda lawyer wasobola okugamba nti noonya emitwalo 7 onoonye omuntu mumuwolereze lawyer alina okuba asobola okufuna accessibility ku muntu oyo nena italiiwo mwagala kuzzaayo omulambo mwagala kukola ki byakiyaye
Lumbuye bamuttamukirize lumbuye mufu. Asigena kuvuma nagambe vizindu sigena kuvuma sivuma nagambe video siyakuba. Lumbuye mufu tali staki. Taliwo. Byakiyaye. Bino byakiyaye. Lumbuye bamutta. Tali taki. Oyo zake singa yetimbye dalumbuye. Bonna bali awo bya bufananyi. Nze kino nkibabuulira baganda ba. Kino nkibabuulira. Zake. Nkunyenyi. Waliwo ekigenda maso kyebagala kyebunda tazibula maso. Waliwo ekigenda maso kati wa zake na nkunyenyi. Ekitali kitu kyebagala kwogera. Na yenga ate Fred Kairubi ali mbuzibu oba yafa. Injagala zaka tugambe international ya wampa. Wabanga zaka yamanyi. Zaka oli munamiti ya na idea yu. Injagala proving walonde wabantu wabamiti ya nakakasensi kuchiwajjo kukolako kwata international lawyer woyo kuba ogenda justice bulo ku accessing alumbu ya makuba ekifananye ni custody idea yo zakeze nkakasati ndi fala kwata international lawyer wago ogwambe amakuba ekifananye mu custody yetaki abo bosonera bagambe betaga emitwalo musanvu bakube ekifaananyi kimu kyokka ekyalumbiye ng'ali mu kkomera ye lawyer asobola omu accessing olaba n'obottamuntu lawyer bakuwa time n'ogenda mu kasenge n'afuna time yo lawyer ya ayita buli wamu n'oba watta muntu gobere terrorist bakuteeka ne lawyer wo osobola omu accessing etteeka gettaki tugamanyi kifaananyi eki tulage tuli bafala something is wrong in this bullshit ate tujja kukiremerako mpaka tunakizuula Tuja kuchilemeko mpaka tunachizula. There is something wrong today. There is something totally wrong with this fuckery going on. Tuja kuzimba bintu na propaganda bya kisiri. Where is the money?